bwogera mu suratul anbiya ojja kusanga Allah tabaraka wa taala ng'atunyumiza ku nabiyullahi Yunus mu kaseera we yasindikibwa akole edda'wa mu bantu be bwebali amusindiseemu nabbi wa Allah mukola edda'wa eyo kaatuka akaseera ng'abantu tebawulira n'asalawo abe ng'abalekawo kaakaseera kiyagenda eyo Allah mbe yamusalirawo n'amukwatamu ng'era Allah watera okukwata mu baddu be ekyenyaya ne kimumira naye alina statement gye yayogera gye njagala buli yenna ali eyo afumiitirizeeko yagamba nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ebigambo byogerwa ate era biri common biwulikika asala natasala batera okubimanya naye amakulu agali mu bigambo ebyo singa oli waayo akaddo birowoozeeko ojja kwewala ekigambo Allah angezesa ekigambo Allah nkuttemu kitandika okuwanguyira abantu bangi ekigambo Allah yangezesezza kyafuuka common mu bulamu buli muntu Allah yangezesezza Allah yangezesezza abaana balwadde Allah yangezesezza abaana babadde bati Allah yangezesezza sina kyakulya abange twawule kye bayita ekigezo n'ekibonerezo kathiru minna abasinga obungi muffe Allah tabaraka wa taala byatuleetera mu bulamu tekitera kuba kigezo abeera atubonereza kubanga osanga omusiraamu nga yasuze mu bwenzi bw'asula mu bwenzi ku makya n'agenda akole bw'akola piki n'emukuba bwe mugenda ku ddwaliro mulaba kabagamba Allah yangezesezza kigezo ky'amaanyi ndi mu buzibu ani ge bagezesa era ani ge babonereza ekyo Allah yakyogerako yagamba nti zahara alfasadu fil bardi wal bahar بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون وبونو نفوهو لسكولو كارو نكو مزي نيهو كباو كو بونو نفوهو بكولي دو بانتو بويندا بانغا كيسو سي نغا بانتو بغا نيو كوي غامبكو كبونو نفوهو ليذيقهم بعض الذي عملوا نانغا تينكو لانتان ديكو كباو كبيبابو يبيبا مميرمو جاوي جيمي بيجي باكولا لعلهم يرجعون نانجغالا بيغامبي كوبيدكو نبي و الله ويامانيا نتوفو نكوزين سوبي تيغاما الله نغزيزا يا يونغزا بو يونغزا كنوزا التوحيد لا إله إلا أنت سيفني نغا ياسنزي بو كجاكو الله سبحانك ويوكان الله ترياه غتاكو ترياه ياسنزي بو تاليكوف inni kuntu minadh-dhalimin nze nakoze ensobi nawe atulabe era mpuliriza muli beeramu ekigambo nti nakoze ensobi olwo nno ekigambo astaghfirullah kinayanguwa ku nnimi zaffe naye olw'okuba nti emitima gyaffe tegikkiriza nti twakoze ensobi tuwangalya mu kwekiina Allah angezesa abaffe mmanya ddi nti Allah angezesa ngenda kusigira ekifaananyi kitono nnyo sheikh asobola okuba ngaasomesa ku sheikh era ng'amuvumirira sheikh n'ayitibwa ayokya essabo ovwiki omulimu ogw'ebbeere omulungi sheikh n'ayokya essabo eryo bw'amala okuyokya n'afunamu ku musujjasujja ne gumukuba wansi emyaka ng'esatu ne bamuwa ku magezi agendeko mu ssabo gy'aba awonera n'abagamba nayokya ssabo ate sinza kugenda mu ssabo lye nayokya Allah yampadde obulwadde so si ssabo lye nayokya oyo sheikh wa ansi eyo kyaba akoze bakiyita kuyita pepa n'ogikola kikumi ku kikumi ama seeka singa afunamu entegera naye mu butuufu ebintu bino bikola olaba we nalwadde sijja kuddamu kubitambaala era mbitadde ng'agudde pepa ekyo kye bayita ekigezo naye wasuze mu bwenzi fizi z'abaana zibuze mbu Allah gezesa aa gwe bali mu kubonereza weegambeko ku nsobi zo oba olyawo nga bw'oneegamba ku nsobi zo olw'ebibonerezo bino kabanga ka treatment nga naye bw'onalaba omwana wo ng'alina ensobi n'omukubayo embooko bbiri ssatu kiki omukuba oyagala atereere ebizibu mwe tuyita mbooko Allah ayagala tudde gye tujyali naye tukyagaanye fakultu staghfiru rabbakum
innahu kana ghaffara. Abangi bakwanu banga batulaba tugambe nganti astaghfirullah, Allah agenda tusonyiwa ate birungi bingi tugenda kubifuna.